dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, TP ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه أما بعد أبطلابا أبالون جيكول تيم بغرغد دلتا تي في تكولي مكريزي تباني ريزي كو پروغرام يفي يداكو يمانيكي دوا بوليجو تولي مويز ومتوكو بغو رمضان تسابة الله سبحانه وتعالى منا أبطلابا أبطساسولي أتي أبطوهي إمپيرا نيني دالا آمين programu eno ekutusibwa ko baganda bafe abachapa Geno Enterprises abatukolera Prestige Margarine ate wamu no mzigo gwafe ogwatili wamu ne kasuku tubakusaba mugende mtu wagireko tusangibwa ku kizimbe ekiyitibwa Rafik Building mu kikubo era ngeduka lili namba 3 ojja kubera nti ebyamaguzi byafe obisangirawo dala Sera chechimo tuli kumalakai ekoloji wetulilide daku ya furalero tusaba Allah nabo abatusimire baine mere nunji nyo era ebyokulya biwo muddala tubakubiriza nawo musobole okujja mubawagireko olalero program ya feyada kutina omulangira Sheikh Ali Ahmad Azikusoka Mangagala msajja wabene mutebi Ate wamu ne Sheikh Abdul Nasir Lubega umukulembeze wabana azharibo na mu Uganda Uganda bafe abasomera e Cairo mukirize olalero Sheikh Ali ono program ya fe ambulize kubatulaba alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي امين يا رب ابطلبا بالونجي تولي بسنيفو اوكوبانت تفنيو مكسا اتو قدام اوكوغراكو نموي مويز غنوم توكوفو غوار رمضان والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته وري بيغامبي بيو ميولي دي بلونجي مكاد وفي تمويبازا اوكوبيرا انت اكريزا اتينا تي ناكوماو كو تي في افنونجي دلتا تي في تكولي Sheikh Abdul Nasir dubega sebombuliza kubatulaba. Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala kama hamida nafsahu. Wa nusmi ala rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi ja'ana bashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatulaba Tuli mu mwezi ogwa Ramadhan, omwezi ogw'emizizo, omwezi ogw'emikisa, omwezi Allah subhanahu wa ta'ala mwagabira, mwalayolesezza ekisa kye n'okusonyiwa kwe kwasonyiwa ebitonde bye. Abantu olunaku lwaleero ennaku ze tusiibyeko basheikh mukkirize mbategeeze. Nti abantu bakyusizza emitima gyabwe. Abantu beerudde ebifuba, abantu boogera bulungi. Bacho usize ilabu ligosa nganga musilam Alikaka wone la karaganti ya tulimu mwezi kwa chisivu Noyo gosa nganga mugada wafi Takiriza mungzikirizene yafi Na woba hata ndika de chisivu Na vemi tima jachuka Orechitibwa abantu abo chibawa omwezi guno ogwe mizizo Mwezi kwa tulimu kwa Ramadhan Tuatambudeko Hida sebo kiliza mkutegezi Sheikh Abdul Nasir ono Tetuali na yemu rundi guwede Na efe jetutambuli deyo Muna kuzino zetuwa kasibako Mpise yeko mizikiti ekatuwa Wa mkade wafi Sheikh Walakira Nisanze Abasajja bachu sizamu Mbeera Mumwezi gwa Ramadhan Mubyo Eswalawu ya wewe gwera weti Wesa anganga Baleta adhikari muru watu
bale tobulali nga bogera Katonda no wekitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mukumusaba Katonda kirize omwezi guno vibe je twajiddemu ya kusaba Katonda kuwanja ga Katonda kirize byonna byetumusaba Allah subhanahu wa ta'ala kubenna kutuina ntono Allah yaganti ayama maadudati na kumbale bubazi na wechito rebi gambe vyo nane chifana nchemba sigi durare njagala abatulaba no abalonji mubasigire chifana nyimubagazirize kunsonga ya adhikari ebi gambo omusibi yandi sanye kogera bigambo ki ngayo gira nebani yandi sanye kogera bigambo ki ngayo gira nomutonzi we yandi sanye kogera bigambo ki ngayebu ulirira ngaye mumtima njala ntandike ne Sheikh Ali umulagira abirenti atuwa indabaye kumsonge alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam sewa Sheikh Ali mwezi guno gwa Ramadan gwetwogera ku bigambo ebisanye okubeera nti biyita ku nnimi z'abantu abasiibye mu mbeera ya zikari twagala okuddayo okutegeeza eggwanga n'abantu okutwaliza awamu abasiraamu naddala abayisa adhikaari ku nnimi zaabwe nga bw'otugambye la siyama baada ssala oluvannyuma lw'okusaala nsuubira nti ebigambo ebisinga okwogerwa naddala mu mwezi guno gwa Ramadan byebigambo bino ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو لكونغرك يتجام سبحان الله وبحمدي سبحان الله العظيم ezo za zikari yevai bufabena abebu tambala abembali abichisasi jetuwa tigira yo subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim ebi gambe vyo shekhe bi gambo vikuru nadalo kuogere wa mwezi wa Ramadan huu nzo kufuna yo abatavikiririzamu oroku banti biyogeredwa mwezi gwa Ramadan tubagamba nti bigambo ebyo biyogerebwa si mwezi gwa Ramadan gukka naye ati mwezi gwa Ramadan kila aula tubiyitiriza kubanga mwezi gwa rahma njagala oku asolira nti naddala okutendereza Allah okuwogera ku Allah okusaba Allah tekulina budde naddala ngo tekirina budde naddala ngo okozesa ebigambo naye wotegeeredde nti Katonda ate kisaakye kiggule oyitiriza Allah yatugamba mu Qur'an njagala okwogera nandeeta bujulizi ekitiibwa Allah yatugamba mu Qur'an ya ayuha allazina amanu abange mu abakkiriza takullaha muti Allah wammwe ate nga kyekigendererwa kyaffe mu kusiiba laallakum laallakum tattaquna osanga munaafunamu okutya mitima gyammwe bifuba byammwe Katonda wammwe kakati Katonda wafe atugamba nti abange mu abakkiriza mutye Katonda mutye Allah bwe mumala okumutya ennimi zammwe ziyiteko bigambo birungi byere waqulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الله سبحانه وتعالى تغامبا كاتوندا تكوبيريزا كوغيري بيغامبا بيرونجي okuyisa ebigambo ebirungi ku nnimi zaffe naddala mu mwezi guno gwa Ramadan bwe tunaaba tukikoze yusulih lakum a'malakum agenda kutulongosereza emirimu gyaffe wayaghfir lakum dhunubakum tagenda kukoma okuwabula n'ebyonoono byaffe agenda kubisangula ate nga byebimu ku bigendererwa ffe abasiibi bye tulina kati ate okusiiba kuli mu kugondera Katonda n'omubaka we waman yuti illaha wa rasulahu kwebyo biba biragiddwa ng'okusiiba kwe tulimu fakad faza fawzan azima alituuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga yeesiimye olwesiima olw'ekika ekyawaggulu yaani empeera yo egenda kuba nnene kati olw'okuba nti okwogera ku Allah n'okumusaba tekulina budde naddi bwe tuteekeddwa bikola naye olw'okuba nti guno omwezi ogwa Ramadan gwe tulimu mwezi gwa kisa
tuyitirize ebigambo ebirungi Mungu byatulagidde okubeera ntukolaki tubiyisa ku nnimi zaffe kuba teyatugamba nti mubyogere ku makya mubyogere lwaggulo mubyogere ddi mubyogere ddi ekiseera kyonna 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 tuteekeddwa okubeera nga tutendereza Allah subhanahu wataala subhanallah wabihamdihi subhanallah mu mbeera yonna kubanga ekigambo kinene kirina n'ebitambulirako bingi Sheikh Abdunnasir tuwega njagala otandikire esayidi awo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعاقبة للمتقين نبذا بكده بانغا بس بدو كويلانغا مونشا زاكو الحمد لله نمون بروك سوا وكتولا كونا موي ويكي بيغام بيو تسين بزيري عبدو سوالا ننجن بيينزا بتواندي كيكو آمين يا رب نبولي سيكي نومو أفوسين سونغا بابيرانغا تيفي الله سبولوكو جيتو وانغاليزا بابيرا بابدنفا وابرستيج الله يونغيروكو باو ورونجي آمين آمين chigambe mboi chigambo choresi chijidde wakati mchisei ranga wallahi cheta agisa abantu bai ingira ramadhani eno bai na humum beti se evizito baina ahzanun banakuwavu nebifana nyiriza webityo atenga tuwesa nganti mu ramadhani eno abantu bagenda ne bafuna akaseera akaddako eri Mungu mu mbeera ya bulijjo bwe tubanga tutambula n'abo wali mutera okusaagasaaga muno landi kati olabe kkubo tereevu bana abanvuga bubi mmotoka asobola n'okuwona nga omusiraamu agende enjala ekola ki emuluma mu mbeera eyo okusaaga naye bwe kibeera nga tuli mu mitima okubeera nga gizeewa Allah bajjagala okujjukiza abasiraamu n'ekigambo kya Allah ow'ekitiibwa jalla jalaalu اتوغامبا الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لغانت الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الله جابكريزا ببابانغا باندي اغدي متيما جاو جيتبنكري جيتبنكري داكوشي بذكر الله اوغيرا كوغيرا كاتون يا غامبا الله ويشتي بانت الا بذكر الله تطمئن القلوب انت ومونتو بولي وجوكيرا مونغو mu kiseera eky'obulumi mu kiseera eky'essanyu mu kiseera eky'ennyiike n'omujjukira Mungu n'omwogerako omutima gw'abeera ng'akola ki aguza ate nga Allah we yali ayita abasiibi agaya ayuhalladhina amanu yali abasiiba bokka be babaitiki abakkiriza abalina obukkiriza mu bifuba byabwe bw'ogenderera edda emabegako nga obusiraamu temunnabakujjamu bano abafuula nti babusensula nnyo bakadde bafe abo abaatukulembera baalina enkola zaabwe baalina ramadaani eno bwe yabanga etandika balinawo asikaali ze baaleetanga mu tarawiya bwe twatuukanga mu makkati baalina asikaali ze baaleetanga bwe twatuukanga ewasemba muwadda muwadda nayo ngaekola ki ffe bakawulukadiimu senga ennaku ezo twaziteekula ntuaekumi ezisooka eryo lya rahma liyitirira mu kusaasira kwa Katonda ekkumi ery'okubiri lino lya magafira lwakigandawaza n'okigandawaza olw'okubeera nti twayagala abantu bonna bakoleki bakitegeere nti eryo ekkumi ery'okubiri lya kusonyibwa ate ekkumi erisembayo ekyo kimanyikiddwa lya itik era mu mbeera eyo nti abasiraamu bwe baayingiranga mu ramadaani abamu baabeeranga beetisa agazibu gaabwe ge bamanyi amazambi gaabwe ge bamanyi bwetwayingiranga mu tarawehi netutandika okusaala eraako ebbiri bwe zaggwanga natuga nti ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullahnasalukaljannata wanauzu bika minannar tukukakasa Allah nti bino byetukoze emisana byetukola mu kiseera kino bivawo Allah naye nga tukutegeeza nti tulinayo obuzambi bwaffe obukoze eki tuseereddemu nabwe kityo Allah nastaghfirullah then nga tusituzaako ekigambo nti nasaluka aljanna Allah wekitiibwa tukusaba otuweeki ejjana wanauzu bika minanna allahumma innaka afuwun Allah oli mugazi mu kusaasira mu kusonyiwa oli mugazi mu kubeera ng'oyaniriza omuddu yennazze uhibbul afwa oyagala nnyo okola ki oyagala nnyo okusonyiwa faafu anna sonyiwa faabaze era ekigambo ekyo abakusaba okubasonyiwa kitegeeza Allah atagea kusonyiwa oyo atamuliiko Allah okusonyiwa kwe kwandiba kugazi naye okusinziira ku
asabye awula bihi wa idha salaka ibadi anni naam era ni waliyo hadisi ya Allah wa ya nabi sallama ya hadisi alqudsi ya Allah yaganjo muddu buli wasembera jali bishiburin nakoze saluta an adali waliya na sembera oluta aha rusembera kudde likatu takarrabtu ilayhi zikati buli wajanga zeruta nzijameka sigeza njo umusajju uno buli we yekubyemu mu Ramadan kigambo kusiba si kigambo ki cyangwa era Allah bo yali akora bakiriza yagandi ya ayyuhallazina amanu ndiye nkoworezo mu Qur'an ziri limited ziri kinana mu munana naye abantu byateka ku hususu ya yokukowola aye rike kigantu ya ayyuhallazina amanu eight of them yateka mune yo muntu kwakowola okuberanga akola ki ngasi aya ziri kinana mumunana mu Qur'an katonda akowola abakiriza naye mweze kinana mumunana mulimo olukowola ngakowola yakowola Wamusibi kwabasibi akati ndi omusibi buli bobera ng'otegedde value yaki yokusiba kyandibadde kirungi ebigambo bino ebirungi nebiyitirira ku ki nebiyitirira ku lulimi lwo nebiyitirira mu kutambula kwo nebiyitirira mu mbeera ez'obulamu misana oba kiro kubanga Allah w'ekitiibwa mulungi nnyo Allah mulungi bwe yali atuwa embeera z'okukowoola ng'oggyeko nga bwe natandise n'ekigambo ekiganti tiwaliwo abatandise okusensula sensula obusiraamu buli kyekivaayo kunaabulasiwebwalifeekwakulira sheekhe weesanganga ng'obusiraamu tubunyumirwa mu mbeera yaabo nga n'omwana omuto omulaba nga musanyufu kaka tuli mu kisiibo ng'aye n'ataasiibi naye tukakusibu kabeera ku mwanjo okulwaki nga naye yeetaba mu kwogera ebigambo ebyo era mu budde nga buno waddaako tetwazuukukanga nga tetumanyi naye nga kimanyi togenda kusiiba naye ng'ekigenda mu maaso yagala kyetabemu era n'oteekawo embeera ekakasa abali eno nti kati mpulira musobola okulaga ku kisa njagala oyogere ku kigambo oyina ekigambo ky'okomyeko ng'oyogera ekigambo subhanallahi wabihamdi subhanallahi alazim ekigambo ekyo abamanyi bakitutemeratemera batya seeka ndowooza kiyina ensibuko nawe ogambye ebigambo byo nti byonna biriko ensibuko ebigambo byonna birina obujulizi sheikh naye ndowooza teriyo kigambo kyogerebwa ku Allah nga twogera ku Katonda waffe yatutonda nga kirungi nnyo kusinga kigambo subhanallah tewaliwo kigambo kyoyinza kukozesa ng'oyogera ku Katonda kisinga subhanallah ng'omwogerako Katonda kubanga kyo kimuwa obujjuvu bwe obutalimu yadde obukendevu mu buli nsonga hadithi weri ya Abi Dharri al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu omuku basahaba bannabbi yamubuuza naamuga nti ya rasulallah owange gombaka wa Katonda ayul kalami khair kigambo ki bigambo ki ebisinga obulungi bigambo ki kigambo ki ekiyinza okuyita ku lulimi lwange nga kirungi nnyo ayul kalam mbuulirayo ku afdali lkalamu ku kigambo nga kirungi nabbi n'agamba nti afdalu lkalaami ekigambo ekisinga obulungi mu nsi yonna mastafaahu llahu limalaikatihi kyekigambo katonda kyasiimidde bamalayika be okukikozesa kubanga kyebakozesa naye bamalayika baffe tebalinaayo kyebakozesa kitali subhanallah wabihamdi kijawa kivaawo ate muhadithi seeka Allah bwe yali atutonda ng'atuleeta ku nsi kuno nga maze okutonda Adamu alaihi salatu wassalam yagamba malayika n'asigala nti ŋŋenda kuteeka mu nsi ku mwaliriro gw'ensi omusigire
Malaika zaamugamba zitya Sheikh? Zaamugandi atajalu fiha. Hey. Ogenda kuteka mwe kitonde muntu. Hey. Wa yufsidu fiha. Hey. Chonone munsi. Hey. Wa yusfi kudima. Hey. Wa musayi. Mm. Wa nahnu nusabbihu bihamdi. Atefe tukozesa hachinga tukuogera ko. Ekisemba yo bulungi. Mm. Chino kuteka kutebo. Mm. O kutegeza mukama wondi kino kyenkola tekisemba yo bulungi. Atole sage ndokuondona. Ziko sa subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi. Zaganti wa nahnu nusabbihu bihamdika. Allah. Zaganti subhanallah wa bihamdihi. Omusibi okula subhanallah wa bihamdihi. Abasibi bano bulijjo basajja bakulu ekigambo kye boogera kyalabika ku nga bamalayika be bakyo. Bamalayika be bakikozesa. Si bantu ba bulijjo kigambo kinene we kityo ku level. Mu surati Zumara. Mungu ya gamba watara almalaika hafina min hawli al'arsh olaba ba malaika ngabali muggulu eyo kibabera ngabeto olola ka basharif enyumba al'arsh al'ma'mur eri waggulu kubana abo bayina yo kabe yabo yawm alqiyama arsh ya allah wal arsh ya allah yagant wa yahmilu arsh rabbika yawma idhin Tamania. Naye waliweba jisitude. Wagenda kubaawo malaika endala. Ng'omuli mugwazo zeto olodde malaika arshi ya Allah. Nayenga omuli mugwazo kigambo nti subhanallah wa bihamdihi. Ngazige yakubeera zeto ololaka gondi arshi ya Mungu. Namulondo. Ngaziga ekigambo kyazo. Mkama wafi wa ya ukana tori na ukende huona. Weziwa zetu wa zigi ya zigi anti wana zigi anasya. Subhanallah wa bihamdihi. Watara almalaikatu hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wa kudhuya bainahum bilhaq. Allahu akbar. Wa kila alhamdulillah. Na yuma nidu ati zogira subhanallah wa bihamdihi. Kubanga zima nichi chigambe chisemba yo kubanti mkama wafi Allah jalla jalala. Wabachi uli di. Gachiva mchitonde chino. E, amanya ante chitonde chino chini na huo okuntegera kwa chituseko. Antegera. Luachi. Kubana yeye nyini Allah jalla jalaluhu achikozesa. Allah nyini achikozesa. E, Allah yu wanana chuna gana. Subhana alladhi. Asra bi abdihi layla minal masjidi alharam. Tasbihi weli. Nga Allah nyini kabweju mbili achikozesa. Ya achikozesa. Ekigambo ekyo baganda bange abatulaba nga kinene ali kudda ku wootudde osobola okuyitiriza n'okolera ku bigambo by'abalimu nga ne wano tebannavaawo n'ogamba nti subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim kigambo kikulu nnyo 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 awooli mu ddiiro lyo mu ntebe yo w'okuta omugaati gw'ogwantake n'osigawo ka prestige nga ogamba nti subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim kigambe ekyo Sheikh Ali ategezeza kinene kado wange Sheikh Abdul Nasir njagala kudda joli otubulire ekigambo ekyo mu hadith kyalabikawo nabi sallallahu alaihi wasallam anga akyogerako wakati mukogera ekigambo ekyo nazikari ezifaananyiriza bwe zityo tutwala obudde bwa Ramadhani eno misana chiro gabwankizo tuzikiri ezenjawulo sawa subhanallah sawa la ilaha illa allah sawa achi allah mubintu allah biyawenkizo mu qur'an mulimo kumwogera kuno mutendereza yagamba allah a'udhu billahi minashaitanir rajim inna fi khalqi samawati wal ardi allah wa ikhtilafi al-layli wan nahari allah la ayatin li ulil albab allah okwa ukana kwentambula yensi nitwesanga wano misana musenda la chiro wala la misana wala la mkuba wano musana hakati wano buli chiro tulikudako yagamba kinzo okwesanga mu America bo musana bwaka hey, bwaka yagamba Canada wewe bwaka yagamba anti la ayatu cha kuyiga cha magero le ulil albab iliaba abategeera abaina kumagezi naye yali abatunyonyola mu aye dako yagamba alladhina yadhkuruna Allah kiyaman eh ababera nga bogera ku Allah wawe ye mungu bamanyi nti bano bategeera kye baliko
yandi bayogera ku Allah ya kuruna Allah bebogera katonda mwezi gaddala mwezi kuno bara mabaya ya man gabayimiride aidha muswala aidha batambula wa qu'udan obanga bakoze eki nga bavunami batudde babwe tutudde wano tutudde wano naam Allah wa ala junubihim bayinza okubanga bebase naku zino ogenda niwesanja omusa era yebase Sheikh Mugambe nti ayogerere we ebigambo wallahi walimbuliati anze dda ku naku zino olunkolako luli ala mukubuliri wenyini nga sigirasi nga nteeka bikye ntaddeyo nga nsisambuli Allah okumanya yatwagazisa tumwogereko nnyo mu Qur'an ekitiibwa bwe yayogera ku aya etulagira okuyimirirako ekiro waminallayli fatahajjadu bihi naafilatan yamanya nti waliyo abatajja kusobola kukola ki kyavaga nti qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim waliwo nabajja kusigala bakoze ki babebase abawulu waliwo abasajja naye loza seeka ashirafu ayinza okuba nga tagwawo awaawo yebakamuawa ashirafu ati lugaajakujajuisi ashirafu gwemanyi tasobola kwebaka kuddamu Ati bangi waliwo kayira ayinza okubanga yali Allah yagandi wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi bafuna mwaka baabali awo batuddemu bayimiriddemu bebaseemu oba bali ku buliri otulo tuganye ne balowooza ku ntambula yaki yagaa nti rabbana ma halakta hadha batilan bino ebijja bigwa mu bulamu bwaffe Allah ow'ekitiibwa tuwamalaga bitonda nebasembyayo ekigambo ki subhanak yagaa nti Allah wa subhanak era nekoa nga bano abategeera katonda be bajyogera Sheikh Ali Oshitiwa nabi wafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu ya mugamba mu surati al-Furqan namwa nti watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut kwesigamire oyo mulamu atafa nama nyiba ati olokuba tulizo kubate tulina budde naye nabi sallallahu alaihi wasallam abwa malugende taifa bwagende taifa ne bamukubira wa mayinja ng'ekimututte bambi kitaawo mutafudde ne mukyala we afudde ab'omu makka bamukolera enkwe baagala mukola ki mutuusaako bulabe we kufuluma n'agende Taifa anoonye alabo baana afunayo ku bubuddamu n'aba n'amuyamba ku asayiramu yafuluma n'agenda eyo okitegera seeka yafunirayo ebizibu byaki yali bingi yafunira ya mayinja yafunira yoki na ya wa Mungu amusobisa abantu abantu bagenda kutamba na yego choino kola na mwanti watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut naam tebenke da wesigamira oyo katonda yekka omulamu atafa wasabbih bihamdi ateyogereze kama subhanallah mutendereze Allah bobo mutendereza byobo singo okwogera yogera subhana wa bihamdihi wasabbih bihamdihi na yanti wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira tekiche tulinokola kikumalira ebyonono byokubeera nti nabyo Bisimulwa waliki yagambye mu aya gye wakulembeza ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum otereze bino Mungu akuyambe biterere wayaghfir lakum dhunubakum subhanallahi wa bihamdihi esonyi sa mazambi esobola okusobozesa okusimulwa kamazambi go mu mwezi gwa Ramadhani Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mama wa fi Aisha yamulira nga buli kiseera ayitiriza ekigambo subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi namugamba nti ya rasulallah araka tukthir min kaul subhanallah wa bihamdi nkulaba oyitiriza nnyo okwogera ekigambo subhanallah wa bihamdi naye kiki ekigenda mu maaso nabbi namusomera essuula namugamba nti munange nze mukama wange ana umirtu nze kibi njogeza ebigambo ebyo sibyogera lwakuba nti mbyagala wabula njogera lwakuba mbyogera mbikozesa mu bulamu bwange lwakubeera nti Allah yabindagira kiragiro mukama wange Allah yangamba nkozese ebigambo ebyo ebirungi nsobole okusanga obulungi obubirimu naye eri mukama wange Allah era kye kibinjagaza ennyo
ensonga lwaki owulira mbiyitiriza n'amusomera surati annasr Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Ennyingo zonna ezisembayo ng'otandise ne fasabbih bihamdi rabbika bw'okimala ekigambo ekyo bw'okimala wastaghfiru leta istighfar Mungu akusonyiwe innahu kana tawwaba. Baganda bange ekigambo ekyo ekituufu mbadde nkigayalirira naye kansuubire nti kyendiko wano nammwe eyo kyemuliko ekigambo subhanallah bihamdi wansigidde ekifaananyi ekyala. Bakadde baffe baategeera nnyo ebigambo bya Katonda ne bamanya nti mu mwezi guno nga banoonya emikisa, mu mwezi guno nga banoonya okusonyiwa kwa Mungu, mu mwezi guno nga banoonya ekisa kya Mungu, bateekeddwa okukozesa ebyo Allah byayagala ebisika ekisa, ebisika omukisa ng'ekigambo subhanallah. Ekigambo subhanallah Sheikh Ali kigambo kikulu okusinziira ku bifaananyi bye mutusiikidde ne Sheikh Abdunnasir ono. Ndabyeko era ne mpulira bigambo byammwe nga bamalayika bakozesa subhanallah. Nendabako nga Allah yennyini akozesa subhanallah. Nendabako nempulira ng'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha agaye nti yamuwulirako ng'akikozesa nnyo. Ekitonde ekyokuna ate nawulirako bakadde baffe. Kaakati nno bakawulu kadiimu bukyaba taddaawo abaatukulembera abalongoofu abaakulembera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabbi Nuh, Nabbi Nuh oweryato yagamba batabani be ng'anaatera okufa asemberedde obudde bwe buggwayo n'abakuŋŋaanya n'abagamba nti usiikum bithnataini kyekigasonavunule nti mbalamira baana bange nva ku nsi kuno naye ebintu bino bibiri mubimanyenga era mubyekwateko waanhaakum an ithnatain era nembaziza ebintu bibiri naye ebibiri byabalamira ekimu ku byose kannasa kyeyatandise nakyo ashhadu an la ilaha ebbiri bwe zaggwangako nga musoma mugamba mutya ashhadu an la ilaha illa allah astaghfirullah ashhadu an la ilaha illa allah yabagamba Nabbi Nuhu yabagamba nti usiikum bila ilaha illa allah alamira abaana be abagamba nti usiikum bila ilaha illa allah muyitirize okuyisa ku nnimi zammwe ekigambo la ilaha illa allah nagamba nti fa inna as-samawati as-sab'a zina amagulu omusanvu wal aradhina as-sab'a ensi zina omusanvu law kanat ka halaqatin mufraga nga ziringa omuli omuwaato bwe guti lakasamathunna la ilaha illa nga zaalinga kiyinja oba lwazi omuntu n'ayogera ekigambo ekyo kyandimementudde olwazi olwo abalamira ekigambo ekyo bakadde baffe kye bayitiriza mu Ramadan ndasebo n'abagamba ekirala nga tonabakujja sheikh yaga nti wa usiikum bisubhanallah wa bihamdi la ilaha illa allah subhanallah wa bihamdi n'abaga nti fa innaha salatu kulli shay yekwekusinza kwa buli kitonde kubanga ne mu Qur'an yaffe ono Allah yakitugamba nati wa in min shay illa yusabbihu bihamdi teriyo tewali wa in min shay illa yusabbihu bihamdi akati yagamba nti fa innaha salatu kulli shay'in wa biha yurzaqu lkhalq kubanga buli kintu kwekisinza mungu waakyo era buli kitonde Allah kwakigabirira wabiha yurzaqu lkhalq ekitonde kyonna Allah akigabirira ku kigambo sheka bakadde baffe bakola nsobi ki ng'otegedde ebigambo ebyo n'obuzito bwabyo n'obuzito bw'omwezi n'okuba nti basalawo babyogerere mu mwezi guno
Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nti atugasa. Amin. Nedalasa yorwalira ekituufu mpomeddwa nnyo. Amin. Nnyo nedda akumpulira kati agenda akola ki? Aggwaamu. Badde nakamuka. Abamalakayi balina kye bagenda okukola. Abamalakayi inshallah leero wenvira ku pano wano. Hey. Kuseeti inshallah nzije nkomewo ku mmeeza. Hey. Ebigambo ebyo basheikh nga mubitusomedde tuli mulembo olwaleero. Ng'omuntu akyegaana kati. Naimia naga nti nze siri wa la ilaha illallah. Allah. Nze temuntu ala nachi? Na la ilaha illallah. Noga ati ono, ajieganye na mulamu. Na yate boba gire tanga mamabani. Ngabala gira onti boba la ilaha illallah. Shaka abdu nasi. Naam sifu. Nkusaba otekeko insanda gukuligambi. Wakati mukumaliriza programu ya fe. Jensaba Allah jitfulire nungi. Amina ya Rabbi. Okutendereza kwa Allah tukukuma kukubeera nga tumwogerako subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah bangi tuyingidde mu Ramadhani nga tuyina ebiseeredde bingi naye wallahi tubeere n'ensonyi mukutendereza Mungu mulimu okumwegayira okusonyiwa mulimu okubeera nga twogera ebigambo ebirungi owekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam sahaba we gubayitanga Sa'laba yamutumako kigendo beko kunonera kuduka obawo nkolero muhimma Taalabu ono mukubera n'ensonyi wakatiwe ne Allah wakatiwe ne nabbi we oyatambula riwaya ziganti yatunulira kitonde ekikyala mbutagiri bugenderevu nazaayo eriiso yatunula nadayo yali kifanana yali kifanana kitya sheikh kuganti ekitonde ekyo kirabika sahaba wa Mungu yakemebwa ngomu yamunyirira namu ne simunyirira naye mukutya okusinziira owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali amutumye yamanya nti nyinza okudda owa Muhammad ono ng'obubaka bwa sedda nti Zaalaba alina ekitonde kyakoze eki Zaalaba naga nti anze okudda owa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nditerafuwe nyenzi bamutumye n'ata n'okudda naagenda neyekweka munsozi z'emakka n'abeerayo ebbanga embeera n'emunyiga embeera n'emunyiga olw'ensonyi kyenjagala ekigambo kino kyo tuba tuyingidde mu Ramadhani ensonyi tuziggyebo twebikkulire Allah muzikirize tuba tukola tukolemu ezikiri eza istighfar okubeera mu nsumu n'ensonyi Allah ow'ekitiibwa yategeera ensonyi za Sa'laba n'asindika wahyi eri nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amugamba nti ya rasulallah owaayo omubaka eriyo mukwano gwo ali mu nsozi eyo yatukwatibwa ensonyi n'agenda n'akola ki n'akweka naye mugende mumugye embeera siki si nnungi nabbi sallallahu alaihi wasallama yatuma Umaru n'abasajja be anti mugende muleete Sa'laba Mungu amundaze Sa'laba bw'atuuka mu maaso ga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'amugamba nti kiki ekyakuleese ekyakuleetedde ekyakusindikiriza okubeera nga otubulako ebbanga eryo lyonna Sa'laba yagamba nti nabbi natya okutunulako mu maaso gye wali ontumye nga nnina ekintu kye nali nkoze eki nali nkoze nabbi sallallahu alaihi wasallama mu samale ya hadisi okusinziira ku budde nabbi sallallahu alaihi wasallama yamugamba nti tomanyangako nti Allah akola ki asonyiwa mu mbeera zonna ekintu kyonna gwe ky'owulira nga ki kinene aya naikaku ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaban nar ebigambo ebyo nga Allah ow'ekitiibwa yagala obituyigiriza ne Sa'laba gwe byali bikkiddeko omuntu bw'oyogera ebigambo ebidde ewamu bintu ebigambo ebye kugamba nti niweeyabye wa Allaho mu mbeera eyowakasirise mu mbeera eyempolampola nazo ze zimu ku zikiri ze twetaaga okubeera nga bw'oba otudde mu Ramadhani ozeekwatako ezirimu okwenenyeza Mungu ezirimu okuwaana Mungu ezirimu okusaba Mungu ezirimu okusuuta Mungu zonna zikiri n'obeera ng'ozitwala agati nabari ku kiki ky'obeera okola ki ogenderedde Allah asobole okubeera ng'akuwa ekisinga okubeera nga ki kirungi tuyitirize nnyo ebigambo ebirungi ebirungi mu Ramadhani regardless buli gwe ky'omanyi nti kirungi naye okuba kwogera na munno ngatya munnange nno waqulu qawlan sadida munnange nno mukadde muyise bulungi naye kuba kumutwalako
nabdino sheke nabdino nyabwe manjatwala twala ko mtumuntu ebra ramadhani yachusizya mnaga ashukura tugende nenge situfu dalera kulala ngaje situ ahabwe sazi nayo na ngolo kubera ati ramadhani mungu akusanyo gwati sa mungu ya mulaze ya yide satiti livu nakuzine nakuzine nafa kulachi hatutwala kulaga ati shukura yatwega ilya ngatayo gira bulungi Allahu akbar الله سبح الله سبحانه وتعالى في النا اتغاسي نبيغامبي اتغاسيزا نيو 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 سبح الله غيم تغاسيزا علينا مو اتغاسي امين يرام كريزي كاسيرا كان تويبازي الله سبحانه وتعالى بايسيزا كو بروغرامين كويرا انت يميرياو باغادا بافي اباتشابا جينو انتربرايزز باسا انجي بامتشكو اتزيمبي باشي ترافيك بيلدينج Eduka namba 3 njia kusanga we vya maguzi bingi nyo prestige margarine batugabudde stuff batugabudde ramadhani abawalimu bali bulungi babakozeeko tubasaba muiteyo mchikubo ekizimbe bakiyita traffic building eduka namba 3 chapa general enterprises njia kusanga wo ebintu bingi nyo mulimo omuzigo gwafe ogwa kasuku mulimo omuzigo gwafe ogwa tili bikola bilungi nyo mulamanzani agende abirente ate ateka teka daku neftali no. Wamune baganda bafe abamalakai tukola nabo eranga bibatusa demo sente mchifo kino wotuli daku yaba walimu bibajikozeeko kisangibwe kitende wotukawo kipande wekalika nene nyo okirie baina daku mulungi nyo ate neftali wawe mulungi dala Mudaka agency gaza infunzi dala njagala shekhali nkuwe daka bi osibulaba tulaba wamu ni Sheikh Abdul Nasir yono. Alhamdulillah wa salatu wa salam. Tebo shekhali vigambo vivade vichaliyo na yobudde ndoza. Tebo tukiriza. Na itu sabu Allah wechisa atugasene vya viso vado kuita kunemi za fe. Allahumma. Kwa ababi ugira na ababi uliriza na abagendo kubifuna ulufanyuma. Tusaba Allah wechisa. Abifule vya mugaso vivere mukawulan sadida yusbihu Allahu a'malana wa yaghfiru dhanbana wa ata'ana Allaha wa ata'ana ar-rasula fa nas'alu Allaha an nafuza fawzan 'azima amin ya rab amin Sheikh Abdul Nasir ekigambe kyange kinyinza okusenjayo nandi kubiriza abazadde abalina abaana abatali bisulonga muli nabo ole ku nkola ya baganda bafa batukulembera wabakadde bafa batukulembera bafangayo nnyo okuplanting ebigambo bino mito gy'abaana baabwe. Tosobola kutugamba nti waliyo essomero lyonna lya ibtidaawo bali aki erina manhaji oba erina syllabus nga mulimu ebigambo ebyo ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah wabula twabisanganga mu kisiibo ewaka abaana essaawa eno abamu basiiba n'okusiiba tebamanyi kyasiiba naye bakadde baffe wakati mu kutuula ewaka batu batuleteranga ebigambo na waitu sawmun gadan anadai eri badegako fadlu minallahi taala ebigambo ebintu byogera abazadde tusaba erafa abamu sheikh lwalabu lwetwatandikira ngatulujja waka ngatata yangende tejia bukiri bagala nti omuzadde bobo oli waka ngojeko zino embeera zijja ziyingira mu busiraamu kale tuyigirize omwana waffe ekigambo ekyo Obo liyao na yuko limi ila masuka Allah Yateko mwane chigambo Ashadu an la ilaha illa Allah Astaghfirullah Nebe langa nunuziyo yao malqiyama Beba zabaganda bafaba tuchaziza Saba Allah yongiroku be langa basitu la Amin Allahumma amin Tuliku Delta TV tukole mkirize change Tisemba uchibere chimu Ntumireko Jala kutumira Kubantuko nanga baje Gabagenda Mumaso n'obutasiiba naye nga balya daku abantu bonna abajeera yamulya daku naye nga temusiiba abatumidde nnyo mbaagala nnyo baraklaamungu abatusasulire museera n'abantu abokubiri be bantu abakeere nnyo mu kusiibuluka ebeera nabo naye nga tebasiiba tusaba Allah subhanahu wataala nabo abawe abatereereza obulamu bwabwe abalwadde mubo Allah subhanahu wataala basuuse ate n'abateekamu sente tusaba Allah abere nti abagaziriza ebyenfuna byabwe Delta TV tubeerako programu yaffe eyaddaako buli lunaku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh
dako ku Dota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa ku Rafiki Building eduka namba 3. Aba kutusa ko Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio.